ayanjudde bwe oligayo wange bwayogere ky'obwe kiba amanyi okukeera yangamba kagato kagure wekesala nyuma okufa kyokatendaba kano kagenderddeko kateteyi gayo nomwagala kufa era saagala yebowe njagala mikwano gye gimuwana okulonda nanange asabudde Tampola, mpola mpola Uyende vumuniza Tamani nyokunyiga Mwagala luambera Embera zitezo Mwagala elane mwelive mbuyaga Yengenda mwagalira Chechiri mkuba dolera Chisuzo mwanono Yengenda mwagalira Na mwuzala vaja kube mpapula Chine chitu ngenda chisoso waza Anera visana Tibu